Era ko poliisi enamalere mu gombole enanga mu mwakise. Ebadde yabunke enkola oluvannyuma lw'abavuzi ba boda boda okusenga ko poliisi eno nga baagala okumenya akaduukulu. Oluvannyuma lw'atwala poliisi eno Brian Twesi gye Lugajjo okukwata Sebastian Katongole ng'ono yalumiddwa embwa bwe yabadde atambula. Namuteeka mu mmotoka, emmotoka wagiwaddemu abantu basatu. Alina abantu baleeya batamanyikiddwa. Bonna bayaaye. Banduse kati tebaliiwo. Bonna tebaliiwo. Poliisi y'e Namalere efuuse ekizibu. Okumanya nti efuuse ekizibu, baatufuula olusuku. Katongole abadde ava mu ddwaliro erijjanjaba embwa e Kagoma mu kukomawo awaka. N'asalawo alinnya bodaboda kyokka abadde anaatera okutuuka awaka. Owa bodaboda n'alagira Katongole ave ku pikipiki ye nga tayagala kumukwata. Kyokka awo situesigi olulabye ng'owa bodaboda adduse kwe kukwata Katongole n'amulagira aleete owa bodaboda abadde amuvuga nga naye tamumanyi. Wano kwe kugezaako okumunyonnyola n'amulaga n'ebiwundu by'embwa kyokka n'agaana okuwuliriza. Ensango oyo omuvubuka wa boda. Omugambo waayo ntwalaako kugulu kunnuma. Ntwalaako kati walutuuka mu kkubo. Abakwata mu pikipiki bali awo namugamba nze ndi mulwadde muntwala. Kale otuuseyo ne batuteeka akamotoka mu kkubo. Kati owa bodaboda ye bwavuddeko n'adduka. Amusabye emitwalo 10 naye kwe kuyita mukulu we Harriet Nakyazze ng'ono tawunikira akawe ka Jansi amunyonnyodde kyokka n'agaana okuwuliriza era n'amuwa ssente emitwalo 10 gy'abadde asabye. Kikulu ye kyadaalwanirira nze nnema kuyingira mupoli kunki mu kkomera kuba abadde bamaze n'okunjamu engatto. Kati bamukubidde enjagala entwalo namugamba kale kanzirekewo. Mukama wangu wafulumye n'angamba dde nkuwonya kuyingiza mu kkomera. Nakiwaliriza abavuzi ba bodaboda okwesuula mu julumye ne balumba poliisi eno nga baagala okumanya akaduukulu nga wano bategeeza nga wo situesi gye bw'ayitirizza okubatulugunya. Avugibwa ku piki adeza akaana n'ogamba n'omala okukabikkula mumanyi otusiba ekiwaani nga si banamuteekamu ebigoye. Nabikula alabe nti mwana mbeera kyeyo batambulira tebaliko nti ya kitongole kya poliisi wabulola bakamotoka kukika ne bakula enzigi amangu ddala musanze kuba ne bwaba walubuta gudde wansi nga piki bagitwala otuuke ono bakuwa emitwalo 10 tusi wenna malere eno kiri mateeka okwesa emmotoka eri private owundi ogenda ng'akiika abantu n'abakwata n'abasaba emitwalo 10 kyokka awo situesi gye olabye kamera neyeekweka munda mu poliisi era basabye omuduumizi wa poliisi Martin Okoth Ojora okubataasa ku musirikale waabwe ono. Mmotoka omwenge gwagugula n'agusa mmotoka n'aleetawo ne kampuni ye ne banywa omwenge okumalako bamakutamira ne badda ku nguudo okusuulaabantu tukoye omusajja bamutujire. Ono poliisi okuva e Kasangati ng'ekulembeddwa omukwanaganya wa poliisi n'omuntu wa bulijjo ewuzobi ya muyambi azina atandika okubakkakkanya. Wasa Ssentongo ne Robert Musa.